Kyalama nyikiddwa nga Shanitah Namuyimbwa nga abangi bamumanyi nga Bad Black. Ono nno we twogedde yavuddeyo n'ategeeza nga obulamu bwe bwonna bwe yabukwasa Mukama Katonda. Era ono yategeezezza nti kati ali mu nkolagana nnungi ne Mukama Katonda. Ono yayongedde okutegeeza nti Mukama Katonda ye muntu yekka ali mu kontro y'obulamu bwe era amufuga okuva lwe yakoowa ebintu by'akalogo kalenzi. Bw'atyo n'asalawo adde eri Mukama Katonda nti ye muntu yekka gwe yasigaza nga basigadde tabamanyi. Ono yategeezezza nti takyapulakitisinga kyetwandiyise witchcraft n'abakazi b'omu Kampala bwe bakola, wabula ye asaba eri Mukama Katonda okuggula enzigi ze ate era n'aziggula buli lw'aba amusabye. Era yategeeza nti eyo y'ensonga lwaki akyali mulamu. Era ono yayongedde n'ategeeza nti diiru ez'amaanyi buli kiseera zigenda zijja gy'ali bukyanga atandika kwesiga Mukama Katonda. Oyo nno ye Shanitah Namuyimbwa aka Bad Black nga akutegeeza nga bwe yalekera awo ebintu by'akalogo kalenzi, wabula obulamu bwe n'abukwasa Mukama Katonda, nga kati kyonna kye yeetaaze ye muntu gw'asaba, talinayo muntu mulala yenna gw'abisaba. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.